Esawa zino mwatumba nyingiddewo okubanga kuwa amawulire oba ziyite updates zigenda maso mu ggwanga lyetu erya Uganda. Naye nga ensonga eri mu ddiiro esawa zino y'eyomukulu General Yoweri Tibwabura Museveni bukyanga abazungu bamuteekamu obwesige ate mwattu kyaddaaki nabo bamwesambye. Amawulire esawa zino gali ku mukutu gwa PROJOURN Media era nga nkusaba gwe omupya subscribing onyigena kado sobolo kubanga update zona uzifuna bulungi nyo. Era nenkusaba nti gwe atandaba gezako okubanga weyunga kumukutu. Era obutakulisa esawa zino amawulire genkuletedde ge mawulire agetolola East Africa. Nga mawulire gano simalala okujako amawulire agetolode nadala mugwanga erya Kenya. Fena tumanyiti esawa zino mwatu waliwo okulonda oba waliwo campaigns ezigenda maso mugwanga erya Kenya na yate ekyewunyisiza abazungu bochanga bagamba nti oluusi bannayuganda baina empaka be baleetawo obuvuyo ate bekanze kino ekyabadde oba ekiri mugwanga erya Kenya olw'ensonga nti kigambibwa okuba nti esaawa zino Kenya abantu bakakamu internet yabwe kweri tewali mamba zino ezimotoka emotoka ezinwanyi ezitandika okutalaga egwanga ate wali mbera ya maje kubanti geto olode egwanga egwanga lyonna likakamu tewali tension yonna eranga anabatuze baliyo mwatu ate balindiride olunako olwencha okubanga ate mwatu balonda akalulu kabwe abazungu ne bavaye ne batekawo embera ne bagamba nti ate ekyali mu gwange lya Uganda kyali kirala olw'ensonga nti amajegeto olola buli wamu buli kifo kyalimu emamba buli kifo kyalimu abasajja abakutte mundu to an extent nti mu bizimbe waggulu waliyo ba sniper abenjawulo omuntu nga yebuza ate lutalo olugenda maso mu ggwanga ngere kibuze kiri mu ddiiro nga bagamba nti demokrasi banna Kenya gwe boleseza ate mwatu Alagidde ddala nti enseyo ekuze ate fenna tujjukira omukulembeze omu Odinga yavaayo nabanga annyonnyola banna Kenya n'abagamba nti tugezeeko okubeera Kenya ey'emirembe tuleme kubeera nsi omuli Uganda ensi esaawa zino eziri obubi olw'ensonga nti ensi yonna ekiraba nti ate mwatu abantu bonna abali mu Uganda embeera gye balimu mbi nnyo ate mbi nnyo ddala olw'ensonga nti abonna abakulembeze tekuli n'omu afa ku muntu wa bulijjo olw'ensonga nti bo buli omu afa kujjuza famire ye oba na kujjuza lubuto lwe wotunuulira bingi nnyo ebyebbeeyi naddala mu Uganda ebintu biri nyebbeeyi wotunuulira amafuta wotunuulira ebintu abantu bye bakozesa oba ziyite basic needs ebintu byonna biri waggulu naye teri mukulembeze avaayo kubanga alwanirira bantu okujjako ate abakulu okuvaayo tugamba nti wembate sobola kwesa motoka ez'amafuta ate mwatu mugule ne motoka ez'amasanyalaze ne weewunya n'ogamba nti muntu ki ayinza okola statement bwetyo ey'amafuta weekulemedde olwogenda kujjawo ezigula ey'amasanyalaze oba mulinye train ogenda gisangawa okugirinnya ekujje saidi zeno emuyenga ebenga ekutwala mu kibuga kinza okuba ekizibu so ebintu byonna ebyo abazungu bagezaako bitunuulira naddala akalulu kano akali e Kenya ng'embeera eri mu nteeko tewali mbeera ya bunkenke tewali mbeera ya magye tewali kiriwo kyonna kitiisa muntu kulonda ne beebuuza ekibuuzo ki ekigenda maaso mu ggwanga lyattu Uganda naawe gy'osinziira osobola okuba nga otwanukula ekibuuzo ekyo otunnyonnyole obukakamu obuli e Kenya mu kulonda abakulembeze bonna bakakamu buli omu alinze muntu we kumulonda era bwe bamala okulonda omukulembeze balangirire asinze ng'ensinzi kakamu owulira naye Uganda mwatu ate buba bunkenke bantu baba beekwese amagye gagafuusa amagye emboko ziba zifuuse emboko ababuzibwawo kale byebyo ebigenda maaso ku PROJOURN Media likinga commentinga mwatu era osubscribinga.